Nga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omwana mulamu. Ogwali omusulo kati go masira, kati go masira. Ogwali omusulo kati go masira. Embeera tempisizza bulungi. Tukuyisaayo mukuwumulamu. Nyongedde kwebaza tebanyo baye ddala okutulaba. Kyagenda ddala mu maaso. Gwe munange yakatako TV atabaddeeko, tulina omukyala Kirabo. Ono ye agamba nti nazaala we amuloga, yemboozi eriwo, ate nga n'abaana bonna ku side ya maama bakikakasa. Kale olw'okuba nti ebintu biwanvu, tetwagala kumisingamu kantu nakamu, twagala tugende ebintu nga bwe byakola ki, nga bwe byali. Kaakano nno we tuwummulidde ng'atugamba nti Mr we bwe yamala okukakasa nti Nazala yatuuka ne ku point egamba omusawo ow'ekinnansi nti battibwe ye n'omukyalo ono Kirabo, bw'atyo n'akwata ekkubo agende ewa maama asobole okuba nga amugyako endagaano ze ez'amataka ge. Kaakano awo we tukomye era we tugenda okuba nga tutandikira. Kati waliwo akatundu kankayite katundu ak'olusuku bawange kwe yali yateeka akayumba kaali kisenge na ddiiro. Kati kwe yasooka okubeerako ko nga oba mu buvubuka. Kati bwe yajja eno mu kibuga n'akawa muganda we. Kati wetwa na kati muganda we n'amala n'avaako n'akola ki, n'akalekera mukwano gwe, mukwano gwe. Kati ye maama yali amanyi nti akatundu ako ajja kawa mutabani we, ajja kamulekera abe nga akalyamu emmere, then bwakalima. Kati okusinza ku bino ebyaliwo, mutabani n'akatundu teyakamulekera. Kati ye maama n'atandika okugamba kati waliwo omwana omwami gwalina era gwe yali alowooza nti we, era nakati simanyi oba akyakirowooza oba nti akyali. Waliwo omwana eyali owa bba wange ng'abeera wa nazaala wange, naye nga bba wange agamba yazaala omwana oyo. Nfuna bulungi? Kati omwana oyo maama bwe batamuwa katundu ako n'anyiiga, n'atandika okutuma abantu, mugambe gundi Richard ajja ajjewo omwana we amuwe gundi gwe yawadde ekitundu okukirima. Ekitegedde? N'atandika gundi kati ajja ajjewo omwana we akole ki, ajje amutwale kubanga gundi gwe yawadde ekitundu kye. Kaakati awo omwana teyamuggyaayo. Kati olwo maama mu kuyombagana wali eri enkeera nga azzeeyo okunona endagaano, maama kwe kumugamba nti amajiini gammwe ge mwagula ge gaatuula mukazi wo mu lubuto era bye bimulemesezza okuzaala. Ani agamba? Maama nazaala wange ng'agamba bba wange nti amajiini gammwe ge mwagula ge gaatuula mukazi wo mu lubuto era ge gamulemesezza okuzaala, ate mwekwasa nze nti nze yabaloga. Ko bba wange n'amudamu n'amugamba, maama, kyamukisa mulungi bwe mba nagagula gwe wantwala, naye bw'oba nga si gwe wantwala sigamanyiiko era nze sigagulangako, naye gwe oba ogamba nti tulina amajiini gwe watutwala gye twakola ki, gye twagagula, kubanga ffe tetugulangako ki majiini, ne amajiini tetugamanyi, ekitegeeza gwe woogogeredde gwe obimanyi. Tugende mpola. Maama ono okwogera ekyo yali amanyi nti no mulina obuzibu bw'obutazaala, bw'obutafuna mwana? Era abadde ng'akimanyi era ng'asiiba ng'ayogera nti ne bwe tulitambula ne tutuuka ku nnyanja y'omunnyo tetulifuna mwana. Ebyo ng'abyogerera ku kyalo era ng'abantu abasinga bo babimanyi. Kaakati abyogera ebyo, then Mr nga ye Ng'amugamba nti munnaaye, nga bw'oŋŋamye nti nnina amajiini, kubanga nze sikyaddamu kulinnya wano. Bwe najjanga wano mujja gamba ndeese majiini, n'omwana wange kankole ki, kamutwale, amajiini bwe mba nga lina gasookere ku mwana wange. Kaakati ng'omwana ng'asooka ng'ajja ewaka ng'abiŋŋamba, nga ŋŋamba, madamu, omanyi nti n'omwana wange ngenze mugjayo waka, muleete, engeri gye batulangidde amajiini, buli lwe banandaba nga ngenze okulaba ku mwana wange bajja gamba ntutte majiini. Nga mugamba genda omuggyeyo, ng'omwana amuggyayo nga nzija naye eno ewaka e Kawanda wembeera. Kati ng'omwana mbeera naye. Nga omwana atandika okusoma. Omwana bw'atandika okusoma, twali tuli awo nga maama akubira maama w'omwana ng'amugamba omwana wo baawe yamutwala n'amuwa muggyawo, bw'otajja kunona mwana wo, muggyawo agenda kutta ki? Agenda kutta omwana. Ebyo byonna maama yabyogera? Yes, maama yabyogera. Kaakati baawange yali mu kyalo, yali agenze kulongoosa kayumba. Kakati yali ali awo nga bamulumbye, nga kuliko maama, kuliko omukyalo oyo gwagamba gwe yazaalamu omwana, nga kuliko ne muganda we omuwala, nga bali abantu basatu, nga bajja bamugamba twagala mwana, omukazi mumuwe omwana we. Ngono abaddamu abagamba omwana gyali, maama we ng'amugamba omwana wamusaddaaka. Nga mugamba omwana wamusaddaaka, omwana taliiyo, bw'aba gyali lwaki tewazze naye? Kubanga jjukira wuno muli mu luwummula, omwana wamusaddaaka aliwa? Nga bagamba omwana gyali, madamu yamulina. Nga bamugamba bw'otaleeta, nga bagamba nedda, mugumikize olunaku lw'enkya, omwana bwe sitamule bw'atatuuka nkya nga muntwala munsiba. Nga nyina aleekeza nnyo nga mugamba omwana wamusaddaaka, n'ekirala oyo omwana si wo. Nga maama yagamba nti oyo omwana si wo, si gwe omuzaala. Kati nga ne mukazi we nga naye amugamba, oyo omukyala omuwala we yazaalamu omwana, nga naye amugamba omwana si wo, omwana mumpe mutwalire kitaawe. Kaakati kambuuze, ekinagenda mu maaso, omwana teyali wa mwami, omukyala oyo abyogera bulijjo yalinga luddawa kubanga ate yagaba omwana mu kika ekitali kiki? Simanyi. Kakati minisita ng'amugamba ebintu ebyo sibyagala mu bigambo, wabula biteeke mu buwandiike, nkakase nti ddala kituufu omwana si wange, nkimanyi. Naye bino ebyokugamba nti mu bigambo sisobola bikkiriza. Nga mugamba ndeeta ekitabo, ebintu obiteeke mu buwandiike. Ngamba leeta ekitabo, ng'aleeta ekitabo, ng'ebintu abiteeka mu buwandiike. Ng'amugamba enkya madamu bw'anaaba atuuse n'omwana nja kubakubira mujje mukime omwana. Kati nange nali ndi eno, zaali sawa nga 10 nga zigenda mu 10:30, nga nkubira ngamba ekiriwo bannumbye, bagamba omwana twamusaddaaka, twagala bugagga, naye fuba nga bw'osobola, oba mutuuse ssaawa mmeka linnya ojje n'omwana. Nange kye nakola nga ntegeka ngoye za mwana, nga tulinnya mmotoka, nga tukola ki, nga tugenda. Era twatuuka kiro. Omwana omutwala, ekintu kyonyumya kiraga nti no omwami alina waabeera, naawe olina woobeera. Jjukira nti omwami yali alina omulimu gy'akolera ku ssomero, nga nange nnina gye nkola ki, gyenkola, tetuli wamu. Kakati nga nkola ki, nga tulinnya, nga ŋŋenda n'omwana, nga tutuuka. Era twatuuka kiro. Ku makya bwe bwakya, nga ng'agamba naye madaamu omanyi nti ebintu bino sisobola bitwala for granted, wabula kaŋŋende nabo owa LC ajja abeere mu bintu bino, si kulwa nga mbakwasa omwana, omwana n'atuukako obuzibu ne bagamba obuzibu yabufunira waffe, mwana tumuleese mulamu. Okuleka baali bavuga akagaali ne kamulyako wano weebati wano eno. Era naye yennyini nyini oyo ow'akakiiko bwe yamubuuza, n'amubuuza wano wabaaki, naŋŋamba baali banvuga ku kagaali ne kannuma, ng'omwana yennyini nyini yeeyogerera. Kaakati bwe twamutwala owa chairperson n'abuuza omukyala, omwana wuuno bamuleese, bwe buba nga bubadde busungu bwakuba nti nno obadde tolaba ku mwana wo, kati bwe busungu bugjeewo, omwana omulabye, alabika bulungi, talabika bubi, ayambadde bulungi, era n'engoye oziraba ze baamugulira, nti kakati ndowooza okkakkanye omwana muleke kubanga alabika bulungi ate asoma. Kubanga bamubuuza osoma, nti ye nsoma. Kati munaye kyavaamu ng'agamba nze nedda, omwana mumutwala kubanga Richard si yazaala omwana. Omukyala n'amugamba ebintu ebyo biteeke mu buwandiike, kubanga yakimubuuza emirundi esatu. Omukyala n'akikakasa nti Richard si yazaala omwana, n'amugamba ekitabo kiikyo, wandiika tukole ki, tuteekemu sitampu bakwase omwana wo. Era nga bawa awandiika mu kitabo, ye yagaana okuwandiika, n'agamba nze simanyi kuwandiika. Ono se mulamu wange n'amuwandiikira ye wansi n'ateekayo sayini ye, chairperson n'ateekamu sitampu, ne tumukwasa omwana, ne batambula ne bakola ki, ne bagenda. Kati bwe bagenda olwo ne tumanya olwo luwedde. Kati olwo bwe lwaggwa, nze olumbe lwasigala lunnuma. Olumbe lwasigala. Olwo lukuluma lutya maka kaseera? Olubuto olunnuma, ekintu kijja ne kizimba mu lubuto. Ne kisooka kunnumira wano, bwe kimala ne kidda wano, bwe kimala ne kidda wano, ate kikaaba ng'ekikere. Weewaawo sikulimba, kikaaba ng'ekikere. Kinnuma bulumi naye nga yes, nga bw'owulira wali owuliddeko ekikere ekinene. Aha, naye nga kino ekikere ekinene kikola saawundi, kyekintu ekindi mu lubuto. Banzijjanja tugezezaako buli ddagala lyonna lyonna lyonna, ekintu kigaanye okuwona. Kaakati lumu ng'obulwadde butabuka, nga kwolwo era misa bwe yatuuka ayite baganda be, basisita be, ne bajja ewaka. Bwe bajja ewaka ne basituka ne bagenda ewa maama, ne bamugamba, maama tuzze, tetuzze kuyomba naye tuzze kubuuza mu bulungi. Maama, olina akantu konna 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 kewakola obanga kale oba oyagala amaka g'abano gabeerewo, naye ne bimala ne byefuula? Tubuulire, tusalire wamu amagezi, kubanga omukazi agenda kufa olumbe lumuluma. N'agamba, nze temumanyiira, mwanvumadde obulogo biki biki, mwankwatadde n'abavumaavuma n'abasensebula, ne batambula ne bavaayo ne bakomawo ewaka. Kati enkeera ne baddamu ne baddayo ekawungeezi, ne bamugamba, maama tuzze wano, tetuzze mu bubi, ne maama twagala otubuulire kiki kye watuusa ku mukazi ono, era yakukola ki? Omukazi afa obulumi, olubuto lumuluma okubula okumutta. Ye ng'abalaata bubalasa, agamba kimu, abo amagini gaabwe ge baagula ge gamutuula mu lubuto. Ne bamubuuza, amagini ge baagula gwe wabimanya otya? Obukakafu obulina? Ekitegeeza otuukira okwogera bw'otyo, maama oyina ky'omanyi nti nze sirina kyemmanyi, munviire biki biki. N'ayomba ne batambula ne bamuviira. Kati baddayo bamulumba omulundi ogwokusatu. Kwolwo lwe baamulumba baayita n'emuzeeyi taata. Kati taata n'agamba, nze kyensalawo kiri bwe kiti, mufune mmwe omuntu we muba mulaga, kubanga maama wammwe ye akombye kwerima, agamba talina kye yali akoze. Mmwe mufune omuntu we muba mulaga, naye afune wa omuntu we muba mulaga, mugende owantu wa mirundi ebiri. Kaakati we baasooka okugenda nga omukyala yaliyo oluvannyuma lw'ennaku 3. Kirabika we baamulumbira ndowooza n'adduka n'asooka n'agendayo. Kati ne baddamu ne bakola ki? Kati bwe baagendayo ne bamugamba nti twagala maama tugende gwe wantu w'okoze ki w'ofunye, naye tusooka waffe, waffe wetufunye gye tusooka, tujja kusemberawo. Maama yalema, ne bagezaako okusika omugwa, ne bagezaako okusika omugwa. Muzeeyi kwe kubagamba, nedda, mukkirize mugende gy'agambye, nga munaye nga obudde bukya, era baakeera 12 nga bamutuuseeko dda. Kati nga bamukonkona awo nga yeezigaaziga, ng'agamba nze mala fumbira baana mmere, nga bamugamba oba omala fumba mmere oba omala kukola kife tujja kukulinda. Munaaye nga bamala ng'ayambala nga bagenda. Kati we baatuukira nga bayingira, ng'omwami abagamba nti nze wano ensonga ebaleese sisobola bakolako, kubanga maama wammwe yakava wano emabega ennaku 3, kati nze sisobola kukola ku nsonga zammwe, wabula kambalagirire ku mutalo omulala gye muba mugenda. Era batabalira omwo mukyotera. Kati mulamu wange omu n'agamba ekitasoboka kyekyo, tuzze wano ye nga bwe yeesiga waatuleese, ate era mmwe bamu mmwe mutulagirira we tulina okugenda. Mulamu wange n'atabuka n'agamba ekitasoboka kyekyo, tutambule butambuzi, bwe tunaasanga omuntu yenna ku kkubo tunaamubuuza, ye gy'anaatulagirira gye tunaalaga, naye ate tuzze wano mugambe temugenda tukolako, ate mmwe kennyininyini mmwe abatulagirira. Wamma mbu okusika omuguwa ne kubeera awo, kuba nze eyo saaliyo. Ko ye omukadde maama kwe kugamba nti yamuwoza omukamwana mulwadde, omukamwana mulwadde, aliwa gwe muleese, aliwa gwe muleese, munnimba na bulimbi, omukazi gy'ali mulamu, mwagala kunsibako busibi kintu kibi. Ne bamugamba maama nga walabye ku mukazi oli nga bwe yali ddala ddala omukazi mulwadde, olumbe lumuluma. Kati munaaye mulamu nga basooka bagaana okugenda eri owokubiri gye baabalagirira. Kwaliko n'oli mulamu wange yali agamba nti maama we yamutama. Aha, olwo nga naye ali ku sayidi yeeno ewaffe, nga munaaye nga bamala nga bakkiriza nga bagenda eri maama gye yabatwala. Kati nga oba yali mukyalo, simanyi oba yali mukyalo oba yali mwami, ng'abagamba nti ndaba ekituufu omukazi wammwe mulwadde, naye nze sigenda kubabulya kubanga ndaba maama mmwe talina kintu na kimu kye yali akoze, naye bba w'omukyala omulwadde akomewo enkya ng'ali yekka, nja kumubuulira eyakola omukazi w'ekikyamu na kiki lwaki yakimukola. Kati balamu bange kwe kutabuka ne bagamba twazze tuli famire emu, tekuli wa wabweru, lwaki ate ogamba tugende ate ye baba waffe ate ye akomewo enkeera yekka, lwaki totubuulira? Kati nti nedda sigenda kubabuulira, mugende naye ye enkya akomewo. Kati nga bavaayo nga mma bakaayana nga bagamba ffe bino tetubikkiriza. Akati bo baali bategese owaabwe ng'ali eno kaliisizo gye baabalagirira nga bavuga piki. Kati awo mbu nga maama agamba nze sigenda kugenda eyo biki biki, nga wabaako ensonga zate nga bamugamba maama tulina okugenda, oyagala toyagala, nga bamuteeka ku piki nga bamuvuga, nga n'ono omulala nga naye oyo, kubanga ye maama yali atambudde ne muwala we era nga bwe bakwatagana, nga bessa ku piki nga bakola ki, nga bavuga olw'ekaliisizo nga bagenda ekaliisizo. Bwe batuuka ekaliisizo basanga mulimu abantu abalimu munda, nga basooka batuula ebweru balinda bali bafulume, kati olwo bo bano bayingire. Kati nga bano batuuka nga bali bafuluma, kati nga bano batuuka bayingira. Kati ate bano mu kuyingira ng'omu ye alina bawange ng'alina okukkirira eri wansi n'awandiika mu kitabo, kuba buli atuukawo ogenda n'owandiika mu kitabo. Kati bba wange yali akkiridde eri wansi ng'agenze kuwandiika mu kitabo. Kati nga mulamu wange bano ababiri bo bayingidde muli. Kati ono omu omulala gwe nagambye nti gwe lyaloze amaka, nga ye ate agenze simanya nga baali balina ebintu ebirala bye bamutumye oba zaali mwanyi oba gwali mwenge, ng'agenze okubinona. Kati nazaala afubutuka munda adduka. Kati jjukira munda muli ehi adduka. Kati bwadduka kitegeeza bagenda okutuukamu ekyo ekifo ng'oli already mwali abasooseeyo. Maama bonna baatuukira wamu era bo ne bayingira. Kati oli mulamu wange omu omulenzi n'agenda nga oba agenze balina ebintu bye banoonya maama ono yayingiriramu munda. Bonna bayingira bonna bali abasatu, kubanga kwaliko omu omuwala n'omulala omuwala, abawala baali basatu ne maama ne bayingira. Kati bba wange nakkirira wansi okuwandiika. Maama yali akimye ki? Anti olwo nga maama bamututte, twagala kumanya mazima. Bagende naye paka ku musawo. Bayogere nga ne maama wali awo. Kaakati maama bwe yadduka, kati ono kuba mulamu wange omu ye yali muzito, kati ye n'agamba bannaaye maama wuuno adduka agenda. Toyinza buteekyamuddusa ng'atidde akimanyi wali bajja mubuulira amazima. Kati oli omulala omulamu wange oli omulala ng'ate naye munene tasobola kukola ki kubagoba bombi ne muganda we badduka. Kati omulamu wange kudduka eri wammanga n'ayita bba wange nti bamaama babano badduka badduse. Ky'omukisa omulungi ng'adduka ng'abasanga ng'akwata maama ng'amuwalaawala ng'amukomyawo eno. Kati bw'amukomyawo maama nga yeekuba wansi ennume y'ekigo ng'atandika kukuba nduulu. Kyokka jjukira n'ebali ababadde munda abadde abazze oba abalwadde nabo weebali. Kakati nga bamugamba, maama, bw'oba tolina kyewakola lwaki odduka? Muyingire munda mumalirize ensonga. Ng'omukazi yeevulunga ng'akuba nduulu, agamba, aba bano baagala kunzita. Ekyavaamu ng'omwami abagoba, oyo yali agenda okubakolako, ng'abagamba, sigenda kubasobola, mutambule mugende awalala. Ekyomukisa omulungi, mwabo bennyini nnyini abantu mwe mwava omuntu eyabawa ennamba n'abalagirira. Kati bange n'abagamba, maama, olwaleero oba tutambula njuba kugwa, naye twagala mazima. Bw'oba tolina kyewakola mukazi wange, era nakyo tunaakimanya ne tukukakkana, ne bw'oba okirina, era nakyo twagala tukitegeere. Munaaye nga bamussa ku piki, olwo babagobye eno, ng'olwo boolekera wa gye babalagiridde. Kati nze nange nali waka nga bankubira simu, baŋŋamba, funa booda tukusange ku main, kubanga tuddeeyo. Ng'olwo bakomawo ate eno ekyotera. Munaaye nga nange nfuna piki, ng'envuga, ng'enteeka ku kkubo nga mbalinda. Bwe bajja, jjukira piki yaabwe emu gye baali baliko nga eyonooneka. Kati mulamu wange omu ng'alinnya takisi, kati nga tusisinkana nga tugenda. Jjukira ffenna ne gye tulaga tetumanyi, tutambulira ku masimu. Nga tutuuka gye baatulagirira, nga tuyingira. We twayingira nga batuga nga ng'omwami ng'asooka nga asooka ajja, ng'amala ng'afuluma. Kati mwami we yafuluma ngama ng'olabira ddala ddala mukadde atidde, eh? Ng'atidde, omulala yena yena alina pressure zaagala kukola ki, kulinnya. Kati n'oli omwami kye yakola, ng'ajja ng'ateekawo emboozi endala amubuzeebuze asobole okukakkana. Kati oluvannyuma ennyo, maama nga batubuuza nga amannya gaffe, ye omusajja oba yali agamanyi, kubanga yayogeranga linnya, ng'akubuuza gy'ova, ng'akubuuza ozza otya wano, nga tumunyonyolako ffe bibadde bwe biti naye biti, batuwadde enamba, batulagiridde bulagirizi wano. Kati nga atandika nga ebintu abiyisa bbali, ng'abuuza, ng'amugamba, tulaba olusalosalo walukuulamu omulamula n'osimbamu eddagala, ekibanja ekyo kyani? Nti kya mutabani wange. Ng'amubuuza, mutabani wo lwaki yawaŋŋanguka? Ati nze nange simanyi, yagenda kukola ssente. Ng'amubuuza, omuntu akola ssente tadda waka, lwaki tadda waka? Nga era amubuuza, lwaki ekibanja kye emiramula wagikuula, zino ze bayita empaanyi, lwaki wazikuula ate n'omala n'osimbamu eddagala? Nga otanyegawo. Ng'amubuuza, abaana ba bbaawo baliwa? Amugamba, abaana ba bba bange be bano abazze, abalala basigaddeyo. Ng'amubuuza, abaana ba bbaawo beŋŋamba baliwa? Ng'amugamba, abaana ba bba wange nti baafa. Ng'amubuuza, abaana abo baafa ki? Ng'asirika. Ng'addamu amubuuza, abaana abo baafa ki? Njagala kumanya, abaana abo baafa ki? Omanyi ku nfa y'abaana abo? Ng'asirika. Kaakati ng'amugamba, njagala onkolera ebintu bino wammanga. Ng'amugamba, njagala ofune oluwaanyi, ofune n'ekiryo ky'ensujju oba, ng'amugamba ofune n'embuzi enzirugavu, nti ngolo yamanyi omwami ali mu mboozi, oggyeko olumbe lwewateeka ku mwana wa munno. Yenze ng'agamba, nze sirina lumbe lwe nali mutaddeko. Ng'amugamba ebintu bino baali babyogera nga naawe oli mu ssabo, naawe obiwulira, olaba. Nga mpulira, nga ndaba n'amatu gange, nga n'amatu gange gawulira, nga ndaba n'amaaso gange. Ng'amugamba, njagala oggyeko omwana w'abandi olumbe lwakola ki, lwewamuteekako. N'amugamba, lwaki wamutuuza ekikere munda? N'ambuuza, tolina kintu ekikaabira munda ng'ekikere? Ne mugamba, mwekiri, era twali tukyatuddeawo era nekikaaba. Namugamba, ekyo okiwulira nakati mwekiri, era kikaaba, era bwe kiba kitabuse okunnuma ŋŋenda bugenzi. Tolaba na wano owaddugala wano, painkiller zendiko, oba okiraba, nanywa eddagala lyatuuka byagaana. Munnaye omukazi ng'agamba nze simuloga, nga mugamba nno bwe mba nnimba njagala oyogerere wano amazima nti nkola ki, byenjogera nnimba, naye bwe mba sirimba nga ddala kituufu ekintu wakikola, njagala oyogerere wano nti ekintu wakikola. Ng'agamba nze ekintu sikikolangako. Nga mugamba ebintu biri obiraba, waliwo awo ebyuma munda obikwata binyenyawo ebiti nga babisibasibwa bwebiti. Nga mugamba kwata, alina erinnya lyeyabiyitamu awo, namugamba kwata egundi ebyo obikwate mu ngalo bwoti, bw'oba tolina kintu kyewakola mwana wa mukazi, nze ffena ffenna abaliwo tujja kuba tulaba, naye bw'oba olina ekintu kyewamukola era ffenna abaliwo tujja kuba tulaba. Ng'agaana, nga mugamba nedda, ebintu bikwate, nkugambye bikwate mu ngalo, sikugambye kubyetikka bula, gambye bikwate mu ngalo bwoti, bw'oba tolina kyewamukola ffenna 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 abali wano ekigenda okubaako tugenda kuba tukiraba, neera bw'oba olina bw'oba tolina kyewamukola era tolina kyogenda kuba, bw'oba olina kyewamukola ffenna ffenna abali wano tugenda kuba tulaba ekigenda mu maaso. Omukazi ng'agaana, nga mugamba ogaanye mpite, nagamba simanya nga mpite ku bansinga amaanyi bw'onaawulira. Omukazi nga oluvannyuma ennyo ng'agamba kati nga bambuuza obulwadde bwakwata biseera ki, tulaba olumbe, nambagamba olumbe lunduddeko, nga mbagamba olumbe lwankwata 2017 up to now. Nangamba kituufu tululaba olumbe lukuluddeko, naye nga maama wo yali afaaki? Nemugamba nembagana nange simanyi. Nagamba kituufu ye yakuloga n'obutazaala, era ne ku kyalo yeewera agamba ng'oli omusajja yayogera, kubanga ffe tetulina kintu na kimu kye twamugamba. Nagamba siba yeewera ku kyalo nti newe mulitambula ne mutuwa ku nnyanja emyufu temulizaala mwana, naye nga nsonga ki ekulogeswa omwana wa munno bwotyo, ate n'omutabani naye n'otuuka okumuloga? N'agamba nti nze omuwala simulogangako, naye mpozzi waliwo simanya ng'omuntu eyajja okunsimbira ewaka, okutangira ewaka, nti kirabika byebintu ebyamukwata. Oyo omwami n'amuddamu n'amugamba nti byonna mbiraba, omwami eddagala lye yakusimbira ng'atangira ewaka weeriri era teririna buzibu, naye eddagala lyewalogesa omwana w'omukazi gwe wake lyereetera, era ne mu ddiiro lyo weeriri w'otuula n'okuma emmindi ng'osindika olumbe okugenda ewoono. Nagamba nti lusobola okumala ennaku nga 2 nga 3 nga terumuluma, naye buli lw'otuula awo wewasimba eddagala eryo mu ddiiro lyo n'ofuuwa emmindi, omwana omukazi oyo abeera bubinyera, aba afa bufi, era okukakkanamu amala kugenda mu ddwaliro ne bamukuba empiso, naye ate era nga kyo pain eriyo aba tagiwulira, naye nga kyo ekintu kisigala kikola ki, kimuluma, lwakuba obulumi obwo buba ye aba tabuwulira. Nambuuza si bwe kiri, ne mugamba bwe kiri, oba okiraba. Kaakati munnaaye awo omukyala n'akkiriza n'agamba kituufu omuwala kituufu nakikola, naye nali simanyi, naye ŋŋenda kumujjanjaba. Ebintu ebyo abyogera ng'aganye okukwata ku biri bye bamugambye. Yagaana okukwata, n'amala n'akkiriza yekka na yekka, n'agamba kituufu ekintu nakikola, naye nange nali simanyi nti kigenda kuvaamu ebyo, era nali simanyi nti kigenda kubeera bwe kityo, naye kaŋŋende nnoonye ssente omuwala batandike bamujjanjabe. Kati omwami n'amugamba nti omukazi ono okuwona nga tumaze kusimbulawo bintu awo ewaka, kubanga era ne bwe tunaamujjanjaba wano era olumbe luvaawo waka gw'olusindika, tagenda kukola ki, tagenda kutereera, just kugenda kubeera nga kuweweezaako buweweeza, naye nga tagenda kuwona kubanga olumbe gw'olulina, ebintu gw'obirina. Nagamba nedda, kati kangende nnoonye ssente, ebintu ebyo ojje obiggyewo n'omuwala omujjanjabe, naye kati kaŋŋende nfuneko ssente ezimu ogire ng'ojjanjaba omukamwana, noonye ne ssente endala tukole ki, tujje oggyewo eddagala eryo. Kaakati eri n'alekayo egyali 120,000 bagire nga banzijanjaba. Omusajja n'atandika n'agira nga mpa eddagala nga nzijanjaba. Before okuteekayo 120,000, omusajja yababulira nti nze mba ngenda kubajjanjaba neetaaga ssente bwe ziti? Yayogera nagamba okuggyawo ebintu ebyo kubanga byamaanyi, njagala 1,000. Yagamba 1,000, nagamba mugulireko n'embuzi nga kuliko n'enkoko. Kaakati kati ono we baagenda, ono mukadde we yagenda okufuna ssente, bw'alinayo mu bibiina byabwe n'agenda n'afuna ssente. Nze ng'olwo nkyaliyo eri. Kati bwe yagenda okufuna ssente, ono bba wange nga bamubuulidde owali embuzi gye baabatuma, ng'embuzi agifunye. Kati ng'embuzi ebulako kimu kusasula, bakubire oli omwami nti embuzi tugifunye, tufunyewo ne ssente bwe ziti, ajja atuggyirewo ebintu. Omukyala ate bwe yaleeta ssente teyagamba mbu ye ayina ebizibu ebibye. Nze temumbulya, temumbuulira, nze nina ebizibu byange bintawaanya, ate nammwe muleeta gasiya wammwe, temumbuulira. Baakanda kubanja ssente, aleete ssente, naguno gwaka yagana okuleeta ssente. Era na buli kati olumbe lukyanne. Emboozi ya maama noono omukyala mboozi mpanvu nnyo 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 nnyo. Kaakati gwe ky'obeera omanya nti tukomye nga mu kibiina bamuwadde ssente, naye ekituufu maama teyaleeta ssente kujjanjaba ki mukyalo ono. Kyokka ono ali eri mu ssabo alindirira baleete ssente, bayite eki embuzi, bayite n'enkoko, ebintu abi maama ssente teyazireeta, bw'atyo n'agaana mpaka olunaku olwaleero. Abaffe, biki ebyaddako awo? Ava ddi mu ssabo okudda ewaka, era akkiriza atya oba ddi nti kati maama ekituufu tagenda kumujjanjaba? Awo wennyini wetugenda okuba nga tutandika ekitundu kyaffe ekinaddako, mukirindirire. Ate era nga bwe tulinda okulaba maama ono engeri gye tuyinza okumutukako, tetumanyi oba abasawo bonna abakirimu bano eno bayinza okubako kye batugamba, simanyi. Ye abaffe, omwami gwe bagamba nti maama gwe yagamba, maama yagamba nti omwami yali muto ku ggwe, simanyi tonambulira myaka, simanyi oba kyekyamuleetera okuba ng'akola ekyo. Ebyo byonna tugenda kuba nga tetubimanya mu kitundu kyaffe ekinaddako. But for now asaba tukome wano eno. Nze Nasali Simon ne Shafik, mbeere bulungi, eraba. Nga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala, eraga nti ozadde omwana mulamu. Ogwali omusulo kati go masira, kati go masira. Ogwali omusulo kati go masira. Embeera tempisiza bulungi.